Agulumizibwa nnyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe liiso ddene manga gonna gamusinzenga mu bwangiri bwagwo. Omukazi asigale nga mukazi, n'omusajja asigale nga musajja. Musiibe mutya bannamukutu? Mujje baliko egy'olwaleero, mwebale emirimu, mwebale okubeerayo, mwebale okutambuza ensonga z'abajjajjammwe, era mwebale okwaniriza Obwakabaka. Kuba bwe tugamba nti Obwakabaka bwakomawo, kituufu buba bwakomawo kubanga twaddayo ku lubereberye, twaddayo ku nnono eya nnyaffe Nnambi n'ekintu. Era ku kiseera kino bannamukutu ensonga kati tusamira mbereberye, twaddayo ku lubereberye olw'obutonzi. Kuba omuntu yenna obutonzi bumusumbuwa nnyo, obutonzi butawaanya abantu. Ebiseera biri omulembe guli ogwavaawo oba ogwe twasangawo ne guvaawo, naye ng'ate era gukyaliwo lwakuba nti kati gwanafuwa. Omulembe guli omuntu wagendanga ku musawo n'akuba empiki n'ayaza n'akugamba lubaale akuluma, bateekamu ensimbi eŋŋanda n'oteekamu engezi n'osaliramu kino na kino, lubaale n'atereera. Ogwo omulembe gwaggwaawo ogw'okuyiiyiza omusambwa, okuyiiyiza omuzimu gw'omuntu. Kuba omuntu yenna asamira muzimu. Bw'osamira omuzimu ne gulyoka gukulaga ebyago bye gwakolanga, naawe n'olyoka obitambuza. Abantu bonna abasinga balina ewaabwe amasavu, baagazimba naye era lubaale abaluma, tegaliimu maanyi. Amaanyi omutonzi yageddiza n'abateekako ekizikiza. Kati omuntu ng'otambulira mu kizikiza kubanga tonnaba kumanya mutonzi oyo, obutonzi tonnabutegeera, n'ogamba tukoze ensonga, twasamira, lubaale tumukoze, naye teri atereera, era tulinga bwe twali. Era oli n'agamba nti nze mpulira bintamye ka ŋŋende ndokoke. Kituufu olokose naye ng'obimaze era biwedde, ozadde ku baana. Omuntu azadde tavaamu bigambo bwe bityo, kuba lubaale atugamba nti akanyoomonyooma onyoomera asula mu nju yo, bwe ndikutta ndikwata omulala. Ennyumba yeggwe omuntu, kuba ennyumba ya lubaale asulamu ggwe, bw'akuggyawo ng'akwata omulala. Ensonga zaddayo ku butonzi bakwano. Omuntu yenna wabeera mu lubuto lwa muzaddewo olwa nnyoko emyezi 9, naye emyezi 9 egyo watonnyamu butonnya mu lubuto lwa nnyoko, lyali ttonde ne likufuula omuntu. Kyokka ne munda ya nnyoko bwe watonnyamu, walumbe yakuyingira ng'oli wa wiikisi 2. Era we tutuukira nga tuyimba nga tugamba nti laba bwakuuna mu nda ya nnyina, Kabaka akuuna. Kitegeeza ne mu nda ya nnyoko mwali butoola. Kyokka omuntu bw'omala okuweza emyezi 9 mu lubuto lwa nnyoko, olwo bwe butonzi bw'otambuliddemu n'akuzaala, olwo obuzaale ne bujja. Kitegeeza omuntu yenna ng'okola ensonga, sooka otambuze obutonzi, kubanga bwe bwasooka n'obuzaale ne bulyoka buddako. Obuzaale ne bakuzaala, kati bwe buzaale bw'oba olina okusembyayo, olwo olyoka ofuna emirembe. Obutonzi buli obw'ettondo ng'obumalirizza, kyokka ate butambula butya? Obutonzi obwo omusawo ajja kukuba empiki akulagule, akugambe Kabaka akuluma. Kabaka ye Walumbe. Walumbe eyalumba ebika byonna, n'alumba n'endwadde ze tutamanyi bungi zajja akuba abantu mu nnyingo ez'enjawulo. Walumbe omusambu ogwo butonzi. Olwakuba nti butonzi gujja na birooto,
olw'okuba nti butonzi gubuzaabuza, naye mu kubuzaabuza olina kulemerako okusobola okuzuula ekituufu. Walumbe bajjajjaffe batugamba nti era batulaga nti walumbe mwana wa gguluddene. Gguluddene ye gguluddene emukono mu ggulu gye tuyita mu ggulu emukono. Walumbe gye yasinziira ne mwannyina Nambi, gye baabeera abaana babiri, omwana omuwala n'omulenzi. Era bajjajjaffe banonoza nti Walumbe yaganza mwannyina ne bakola ekibi. Kyokka bwe baamala okukola ekibi yamutikka ettu oba n'amufunyisa olubuto. Bwe yamukola olubuto Nambi, kitaabwe Gguluddene n'abalaba n'abagoba. Bwe yabagoba Walumbe n'asenga Mutalattanda. Kyokka bwe yatuula ku Mutalattanda kinonoozebwa nti Nambi yazaala omwana. Omwana oyo mu kiseera kino gwe tuyita Kizza wa mwannyina omu, era nga Kizza oyo atuddemu amaanyi gonna ag'obulongo bwonna. Obulongo bwonna butudde mu mulongo Kizza, omwana wa Nambi ne Walumbe. Kitegeeza ensi etambulira mu bwa mwannyina omu, Walumbe ne Nambi. Kyokka Walumbe bwe yamala okuzaala omwana oyo, Nambi n'amuzaala n'ajja ku nsi. Nambi yalera omwana oyo gwe yazaala, kyokka omwana oyo weewaawo tumuyita Kizza. Naye kigambibwa nti Nambi omwana bwe yakula ng'amutereka mu nnyumba, Nambi ate yaganza omwana we. Bwe yeebaka omwana we gwe yazaala n'amwebakako, era omwana oyo nga ye yafuuka kintu. Ky'ova olaba bwe tuba nga tulumbibwa omusambu ogwo oloota kintu, ekintu kinsobedde, bannange ndoota ekintu, bannange ndoota ekintu, kye kintu. Omwana baamuzaala n'akula ate Nambi n'ayagala omwana we ekintu. Ky'ova olaba batugamba nti abengo tetulina kika, tetulina bukojja, buli wamu tutuuka. Kati kintu yavaamu abantu, yatandika ebika. Kyokka ate yali nnyina era gwe yawasa. Kati ky'ova olaba tuli baana ba Nambi na Kintu. Kyokka Kintu ye mwana gwe baazaala Walumbe ne Nambi. Era abantu abaliko obutonzi baloota nnyo ekitundu eky'Obwakaseegu. Bwe baba baloota ekitundu ekyo tekikugaana kuloota mwana wo ng'akwebaseeko. Kyokka bw'omuloota olina okumanya oyambadde ennyingo ya Nambi ne Kintu wali emabega nga bamuzadde. Nambi okwagala omwana we. Era omuntu oba ng'oloota ebirooto eby'obutonzi, oloota ngo omusajja akwebakako bw'ali bunyiivu. Era omuntu ekintu ekyo kizibu kyakutegeera ng'okiroota. Ebiseera ebisinga osobola n'okuloota muliraanwa ng'akwebakako, olugira ne mwekwanira ddala, naye ng'ate kikyamu, si kituufu. Obeera oloota obutonzi obw'ettondo eryatonnya, kyokka bwe lyatonnya ate ne likola obusobe. Obusobe obwo olwo butudde mu nnyingo mw'otudde gy'olina okuggyawo oba okumalawo. Kyokka nga byonna Kamala byonna ye Kabaka, ye yabitandikawo ate era y'abimala. Kati ggwe ne bw'onoogamba nja kgenda ku mulubaale ampe ekyogo naabe ndekeraawo okuloota ekintu kino kikafuuwe, kiba tekisoboka. Kitegeeza olina kutambulira ku butonzi, ku ttonde eryo eryatonnya, lye lyayonoona ate lye litereeza. Okitegedde? Kati ekitegeeza omuntu yenna bw'oba ng'oloota ebirooto ebifaanagana byo, kuba kati kiseera kino ye lubaale aliwo, abantu bye birooto bye baloota. Kyokka bibakosezza ensobi nnyingi, omuntu n'otuuka gy'otandituuse n'okola ky'otandikoze olw'okuba tomanyi. Nze nsaba nga ŋŋamba bwe nti omuntu oba oloota ebirooto ebikwatagana bwe bityo
olina kuba ng'oli mwegendereza nnyo ng'ate weetegereza nnyo. Walumbe ye kkojjaffe mwannyina wa Nambi, kyokka ate ye kitaffe, kyokka ate ye jjajjaffe. Era kinonozebwa nti Nambi ye mukyala omukuukutivu mu buli kimu, gwe musambwa ogumala byonna eri Kabaka. Walumbe bw'akutabukako nga tonnadduka wa Nabinene, dduka wa Nambi, y'agamba ku mwannyina n'akkakkana. Naye amugambako atya? N'egyo emikolo gy'aba akuteeketeekedde gy'ogenze okukola okusobola okuba ng'okkakkanya ekitundu ekyo. Mwakugambira kwani? Ku mwannyina, n'awuliriza. Kubeera ne Walumbe waba atulya aba anyiize, naye ate bw'amala okuba ng'anyiize bw'otuuka n'ottaanya ky'oli ky'olina okuttaanya, era ensonga ebeera egenda kukkakkana. Naye nga lwaki? Buba butamanya. Ekintu kyonna buli bw'okisiga tosuubira nti tookikungule. Osiga ekintu ky'omanyi nti nno ogenda kukikungula, kubanga tewali asiga n'atakungula. Ne bwe kiba kifiiridde mu ttaka era ofunako ky'onookungulako. Naye nga lwaki kifiiramu ng'ate wooli oli mulamu ng'olina emikono? Kati ekiseera kino ekiriwo, abantu baloota ebirooto, ng'omuntu aloota ekirooto ng'alootera ddala omusajja ng'amwebaseeko, omusajja n'aloota nga yeebase n'omukazi. Kyokka bw'oba tomanyi kukirondoola kikkozesa ensobi. Kyokka ate ensobi ezo bwe zijja osobola obutayangwa mangu zijjawo, zikulema, kubanga aleese omuteego mu kika, kubanga aleese omuteego mu lubaale. Kubanga bajjajjaffe batugamba nga tunoonyereza ensonga za bajjajjaffe ezo, Walumbe adda mu Bwakintu. Mu Bwakintu mwaliira abantu, kuba Kintu bantu. Kintu bantu, ffenna mwe tuva baana ba Nambi na Kintu. Kyokka ate nga waliyo Walumbe nti kojjaffe mwannyina wa Nambi. Erinnya kkojja litegeeza kojja otya. Kojje ng'oli munene osoboka, kojja otya, kojje ng'oli mutono ogejja, kojje ng'oli munene otoniwa, kojje ng'oli mwavu ojja kuzifuna, kojje ng'okaaba ojja kutereera. Ye kkojja. Kojje nga weddira ki ojja kumanya gy'ova ne gy'odda. Kojje ng'oweetisse omugugu gwenkana gutya gujja kukkakkana. Kojje ng'olina ennaku etya si gw'osoose. Kojje ng'otambulira waggulu toyagala kumanya bya lubaale wo, kwegamba gw'ensi wagivaako, ojja kukkakkana. Ye kkojja. Naye kkojja ate bwe tumala okutambuza ensonga ze afuuka taata, ate ne mu bwataata n'afuuka jjajja, n'atujjajjatta, obunyiivu ne buggwaawo. Naye ng'ebintu byonna byonna biva mu bugumiikiriza, mu kumanya ekyo ki ky'ogenda okukola. Omuntu kola ensonga gy'otegeera, tambuza by'omanyi, by'otamanyi bireke. Tambuza by'otegeera, by'otategeera biveeko. Kubanga mu kutambuza ensonga ze twatambuzanga omulembe guli, twalagulwanga bulwagulwa nti genda ogulye jjajjaawo olubugo olumubikke ng'otereera. Genda ogulire jjajjaawo endeku ogimuwe ennyimpi, lubaale awedde. Ku ssaawa zino tekikyasoboka. Ku ssaawa zino gw'omulembe tegukyakola. Ne bw'ogenda n'ozigula endeku n'ogula amafumu, ogenda kujjuza nnyumba bintu, obeere ng'omulaguzi mu nnyumba, obeere nga ggwe atunda ebyobuwangwa. Kyokka ate nga naawe owongerera lubaale. Mu nnyumba n'obeera n'amafumu, n'obeera n'ebibbo, gw'oyina endeku, gw'oyina ekyoto, kiriko amafumu ga Kabaka, waliwo buno obwoto bwe batunda obuzungu obwo, bukoze nnyo omulimu gw'amaanyi. Kyokka ate nga tebwandibadde bubi. Omuntu olaajanirako n'okwolyako jjajjaawo n'akuddamu. Naye enkozesa yaabwo ebufudde obubi. Omuntu n'obeera n'obuyinza mu nnyumba bwa misambwa gyonna, kuliko amafumu gano, kuliko amafumu gali, kuliko lino, kuliko liri. Ne weebuuza ekituufu ogwawa? Olwo oleese bbomu mu nnyumba. N'obeera ne kafankunaali mu nnyumba, gwe ng'omanyi ge maanyi ga lubaale era ge maanyi ga bajjajja. Nedda.
omuntu abeera n'ekintu kimu naye ng'ate aliko obuyinza bw'abajjajjaabe nga talina kasasiro oyo mu nnyumba. Ebyo ebintu mu nnyumba ebingi ku mulembe guno oguliwo kati buli muntu alabuse adduka kubiwummuza. Toli musawo muganda, siga nti olina ssabo, kaakati kafankunaali oyo mu nnyumba oba omwagaza ki? Oyo kafankunaali mu nnyumba olwo avaamu buzibu, kyokka ng'ate bannyini bye ababikubanja ebifo gy'ebiri gy'olina obbitwala. Naye nga gwe walagirwa nti oliko omusamba gwa kiwanuka gwagala effumu n'oligula n'olissa mu nnyumba, oliko omusamba gwa kabaka gwagala effumu n'oligula n'olissa mu nnyumba, oliko omusamba gwa Wamoyana n'oligula n'olissa mu nnyumba, ogenda kukomawa n'ebintu ebyo. Olwo ennyumba ogifudde essabu, olwo endwadde ziyingidde mu nnyumba, abaana basula bakaaba, basula bafa, gwe wennyini tolina mirembe, obulwadde bukuluma. Mu nnyumba mulina embugo enzirugavu mwazitereka mu mayumba, kyokka ng'ate ekiddugavu tolina kiteeka w'obeera. Kabaka namunswa tosobola muteeka mu nnyumba n'omusobola. Kabaka bw'omuyingiza mu nnyumba kitegeeza gw'olina kuvaamu. Omutanda bw'akyala ku kyalo emiti giyuuguuma. Bw'oteeka ekitundu ekyo bw'okigereza mu bulya mmere baffe Mwenda Mutebi Kabaka Ssaabalongo Beene Cuucu waakyadde wayuuguuma, buli omu amanya omutanda yakoze ki, yakyadde. Kaakati kigeraageranye ng'otadde ebuyinza bwa Kabaka mu nnyumba yo mw'osula. Omutanda oyo walumba omukyala omutadde mu nnyumba, otaddemu enteekoze, omuteeseteese. Kati gw'olowooza amaanyi ago osobola okubeera nago mu nnyumba? Osobola okusula n'omusambu ogwo mu nnyumba namunswa nnyini nsi? Walumbe leka mweteera mu nnyumba. Bw'omuteeka mu nnyumba olwo alina genda na muntu, kubanga wamuyingiza mu nju, ye waava aleka wayuuguuma, waava alekawo akakwate nti wano nayitawo, ge maziga g'ogenda okukaaba ng'akyaluse. Olina okutambula ng'omanya ekintu ky'oliko ne ky'otambuza, ky'otamanyi kireke. Mugye ebintu by'abalumbe mu nnyumba bye bongerera ne mubiteeka mu nnyumba. Ekiddugavu kye kizikiza ekiba kyakubikka. Ekiddugavu kye kireeta buli kizibu ewaka. Kabaka akutuma olubugo oluddugavu, weggyeko ekizikiza okiwummuze, weggyeko ebizibu bye yakuteekako, oggyeko ezzambi erikulumbagana, oggyewo omudibo, oggyewo ebizibu. Ekiddugavu ekyo ng'okitudde tekiriimu mikisa, tekiriimu kalungi, kyokka ate nga ye kyatambuliramu. Ekitundu ekyo omuntu oteeka olubugo mu nnyumba oluddugavu n'otandika okuba ng'owulira ng'otokyategeerekeka, ng'owulira ogenda na kugwa ddalu, wewongerera omusambu omunene mu nnyumba. Toli mulaguzi nti oli wa ssawo, toli nti oba oli wa lubiri, ebintu ebyo booteekamu byaki mu nju. Kyova olaba ngambye nti lubaale takyalagulwa, lubaale yeeyogerera awo nnyini ku mutwe gwo nga weebase, omusama ne gukubulya ky'olina okutambulirako. Wabula ebiseera ebimu osobola okuloota ate n'obula otya ku musomesa wo gw'oba oyina. Omusama okugambye ndeetere olubugo oluddugavu n'akugamba luleete, n'alukubikka ku mubiri oba embugo 3, bw'amala ozikubikka ng'akugamba maze okubikka Kabaka, zikwate ozitwale ewaka. Bangi gye bali mu kitundu ekyo kye njogerako. N'omubuuza wabikka Kabaka nti ye wamubikka otya? Nti anti bambika embugo bamala ne bazimpa ne nzizzaayo ewaka. Namubikka. Oli nabyo mu nnyumba, tolina bye wakola. Ebyo wamala biseera byo, watinkuula butinkuzi bintu. Oyo ye nnabe alumbye mu kiswa, enswa zonna ziba zirina kuvaamu, kifuluka. Ositudde ekizibu okitadde mu nnyumba. Bannamukutu, ensonga zino tuba tuzoogerako, ziba zikwata ku buli omu, ffenna zitukwatako. Obubuze tewali atabubaddeemu, obubuze butambuliddwamu abantu ebiseera bingi. Oli n'akugamba nze kati nninda kufa, nakoowa
ninga wakoowa ki? Ozadde abaana, olina ezzadde, toli mugumba. Kitegeeza n'abaana basimidde omusingi omubi. Abaana tobalaze kkubo, tolaze bantu bo boolese ku nsi, ezzadde toliraze kkubo. Kituufu ogenda kufa ove mu bulamu bw'ensi, naye abaana be wazaala obaleseewa. Olwo oba oli okoze ekintu ekitaliiyo era ekitategeerekeka. Walumbe olwo aba alina kubalumba mpaka. Kyekika ky'osanga ng'okuva ku mwana mu luggya lwabwe buli omu afa ebintu ebitategeerekeka. Nti oli yeetuga, eyaddako yeesuula mu nnyanja, eyaddako yeesuula mu mmotoka, eyaddako yanywa obutwa. Ekibi kibalondoola. Olwo Walumbe yabateekamu omuteego nti ewaffe buli afa amala kugongobala, ewaffe buli afa amala kukyuka nsingo n'etunula eri. Olwo ekibi kibalondoola. Ne bw'onootambula ku basawo 9-9 tosobola kuggyawo kintu ekyo. Okuggyako Walumbe eyakulumba yajja okukiggyawo. Omulembe guno abantu bagamba balina amajiini. Amajiini gabeebakako, amajiini gabakozesa, naye nga kituufu ddala ejjiini eryo baali kuloga. Waliyo omulogo yenna asinga ggwe amaanyi agakuli ku mubiri? Omuntu nakugamba olina ejjiini era ly'amaanyi nnyo, terina kirirema. Walumbe ejjiini afuukira mu buli nnyingo kubanga emisambwa gyonna ye mukama waagyo. Bw'agamba nti eyo najja nga ndi jjiini era ajja jjiini. Kyokka ng'ekituufu kikubanja kumanya na kutegeera. Okole ekyo osobole okuba ng'oggyawo ekirala. Olwo oba muzibe bw'oba tolaba ekyo, oba oli mu bwamuzibe. Munaabye emisaayi, mukoze emigerengejjo, kyokka ng'omala biseera. Walumbe tumunoonyako bulamu. Atuwa ebbanga naffe tumale okwesimirako mu nsi tweyagale. Weewaawo teri atagenda, naye ogenza otya? Ki ky'olese? Oyinawo omugugu omusibe awo omwana gw'anaasangawo? Abaana ab'obuwala tulina bannyinaffe, muyina bannyinammwe, muyina abaana babayita bassenga. Kaakati ggwe ssenga bw'onokkirira, oyinawo omugugu gw'oleseewo ddala nga ssenga ky'okoleredde abaana ba mwannyoko, nga bw'owulidde nti Walumbe baba atuluma tudduka wa Nnambi, ye ssenga. Kyokka ate bwe kivunukayo nti ffenna tuli baana ba Nnambi na kintu. Naye ate wano mu bwataata ye ssenga. Bw'aba ssenga, gwe mu bulya mmere mu bulabika okozeewo ki ekiraga ddala nga ssenga nti okoze? Era kiki ky'olekedde abaana abo abaliraga nti ssenga wange yali abeera wali, ayinawo kye yakola era nnyina kye ndabako? Be baana b'obuwala okukula nga banoonya bassenga naye nga tebakyalina mugaso. Abaana ne bakula nga balina bassenga naye ng'ate tebabagasa. Omwana mu kifo kye yandibadde atambula adda mu maaso adda mabega. Omwana omuwala talina makulu, tewali atwala, teri ayamba, kubanga ennono eva mabega okunonooza ekyo ekyaliwo ne mu maaso kye tulina okutambulirako. Twerongoose emibiri gyaffe. Gwe wennyini gwe eddogo ate gwe eddagala. Ku mubiri gwo kwe kuli lubaale, kwe kuli omuvumulo, kwe kuli essaala, kwe kuli ekigambo kyo, kwe kuli ekirooto kyo nti bwe ndikula ndiba bwe nti, bwe ndikula ndivuga emmotoka bw'eti. Kyokka ekulemye okuvuga teweezudde, weezuule. Ekituufu kiva mu mutima gwo okumanya nti kino nkisobola, kino sikisobola, kino nja kukikola bwe nti, kino sijja kukikola. Tewali kintu kirema nga weezudde ne weetegeera. Lubaale taluma, lubaale taluma wabula aluma musiru. Lubaale taluma muntu mugezi, aluma musiru. Bw'amala okukuluma n'ogamba nze ndokose, naye nga kituufu olokose era ojja kubeerawo, naye mu kika kyammwe oliyo omu nti bw'onoozikira onooba ozikiridde wenna. Abantu bakoze amasabo bagayina naye temuli maanyi. Walumbe yagafulula. Asooka addeyo oyo omusawo aba alina okuddayo asome obutonzi, ojje ng'amanyi kigambo butonzi kye ki. Lyali ttondo eryakuleeta ku nsi ne likutondawo. Kati kitegeeza ettondo eryo litondawo buli kimu. Ettondo
ddagala ate butwa. Kati lifuula eddagala leka lifuula butwa gwe likyuse ku lw'omutima gwo ng'okkiriza nti kino nkisobola kino sikisobola. Bantu bange tuleme okuba nga bamuzibe, tutunule twetegereze. Walumba atuli atumalawo n'owulira gundi yamulidde naye nga yamuliridde kitategeera kyokka bulijjo amuloosa ng'aloota ebintu ebitegeera naye nga tasobola kuvaayo n'ayimirira n'agamba kino nina kikola bwenti ne bwenti nti owange obubaka buno butegeeza kino nvuunula, owange buno obubaka butegeeza kino nvuunula. Kati bw'oba tosobodde ne weesigaliza ebintu byo olwo ogenda kubeera awo okenene. Walumba aluma omuntu n'okenena n'obanga alina siriimu naye nga tolina siriimu, n'okala ng'olazze mu musamba gw'amayanja n'akunywa ne bagamba ne bagundi yabaaki yabulwa ennyama naye ng'oli munene naye nga teweezudde. Omusambwa guluma omuntu n'ofuutuuka omubiri n'oyiwa ne bakuggyako omusaayi nga siriimu tomuyina. Omusambwa guluma omuntu amaaso ne gaziba ng'ayitidde ku musambwa gwa kiwanuka, emisambwa gyonna gigye. Abantu banaawuse mu maka gaabwe ne bavaamu ne banoba ne batambula ne bagenda naye ng'ennono eva mabega mpaka mu maaso. Teri kitonde kikazi kyatondebwa kuba kyokka nti weeyombekere obaako bbanja. Teri kitonde kisajja kyatondebwa kubawo kyokka nti tekiwasa kiwuule eryo liba bbanja. Teri muntu yatondebwa kubonaabona eryo liba bbanja. Teri muntu yatondebwa nti gwe olibeera awo nga weegomba bwegombi eryo liba bbanja. Lwaki weegomba? Lwaki gwe tebakwegomba? Kubanga Kabaka atugamba, Walumba agamba mugagga ky'oyagala kyakuwa. Ayasaba obusiru ajja kubufuna, ayasaba obugezi ng'abufuna. Kyokka ate ayasaba obugagga era abufuna, ayasaba obwavu naye abufuna. Obusaba otya obwavu? Kuba teri abweyagalira. Gwe buli lw'ogaana okukola ensonga ejja ku mutwe gwo mu ndooto z'oloota olwo weesimira bunnya, bwe bugombe bw'obwavu. Buli lw'olema okutegeera kiki lwaki wooli y'ensibuko y'okuba obubi. Ne bw'oba oli mulungi otya ng'olinganga kyakulya naye nga totegedde ennono yo obulungi buba bukusaze. Musaasire abazadde ababazaala nga basuubiramu ebirungi. N'ozaala omwana ow'obuwala oba ow'obulenzi ng'omusuubiramu okuba obulungi, n'asoma n'omuweerera naye n'amala okusoma emirimu egye ne gibula, lubaala akuluma. N'omwana omuwala n'akula n'omuweerera n'amala okusoma n'atuula awo ku luggya asanga y'azaalamu, maama lubaala akuluma, mukyala gwe azaala omwana oyo. Kyokka n'omwana tafunye kitangaala. Kye kiri kye mbagambye nti omuntu yeegayalire okuggyako ng'oli mugumba nga tewazaala, nga bagenda kukuziika na lweyo oleme kudda ku nsi kutawaanya bantu, kuba omuzimu omugumba guba mukambwe. Kyokka ate nagwo tulina bye tugwetaagira, teri kitali kya mugaso mu budde bwakyo. Okitegedde? Omusambwa guluma omuntu n'otuuka okuba nga otambula mu kkubo ng'ensi ekuseka, n'otuuka okuba nga mu nsi muno mu Uganda oba mu mawanga gonna nga ggwe omusajja owuwo yabula n'omukyala owuwo n'abulayo, kyokka nga bangi bazibu. Twezuule, twenoonye. Bweza nnyo, bweza ddala.